Uganda yegase ku nsi yonna okujaguza onaku olw'okwe kwona akagere oba kiyite menstruation day eri abaana abawala bangi basanga obuzibu naddala mu nsi eno ejjudde okusoomoozebwa. Abamu balemererwa okugenda okusoma nga n'oluusi kiva ku bulumi bwe bayitamu naddala nga bali mu kiseera kino. Whereby you can't walk, you feel joint pain, whatever the causes. But mostly the cause is how much sugar do we take? Because for me before, like when I was in form one, I started my MPs when I was in form one. Go through that because our eggs develop after every 28 days, and in a month there are 28 days. I mean 31 days, and others go through when the month is beginning, when it's in the middle. So every girl here goes through menstruation, and when you're going through menstruation, we use sanitary towels to make ourselves clean. Okusinziira ku mmyuka owa mmeeya wa Nansana Division Brian Ssebuliba, abaana abawala bangi bakozesa ebyaye nga tebalina ssente ate zisobola kugula ebisabika oba biyite paadi. Juzi nali nkola research nga waliwo abakozesa ebyayi, waliwo abakozesa ebipapula olw'okuba nti embeera emutuuseeko mu kiseera nga talina kyakozesa. N'olwekyo wabaawo initiative ey'okuyambako abaana abawala. Ndowooza kye kiseera gavumenti yaffe eyimukiremu okuviira ddala ku waggulu national level okulaba nga to providing a sanitary towels mu masomero. Then bwe tujja ffe mu local government mwe tuli, tuyina budgets eza buli mwaka. Nandisabye buli local government weri okuviira ddala ku LC3, municipal level, a district level ne cities, tuteekenga mu budgeti zaffe vote yeyo abaana okubeera nga balina ebigenda okubayambako naddala mu masomero gaffe aga government n'aga private. Josephine Nabumba nga mukulembeze erugoba agamba nti government teyambyeko mwana muwala kutuukiriza birooto byabwe. Gavumenti yo tekoze bulungi kimala kulanga eyamba omwana omuwala owa wansi. Yandikoze bweti nebanga etuukira LC1 kubanga yemanyi abaana abawala, yemanyi amasomero, yemanyi buli kimu kikwata ku mwana omuwala. Nebanga ereeta ssente wansi tusobola okukwata ku mwana omuwala abenga asoma bulungi afuuke omwana ow'omugaso. Kino kye kiwalirizza ekitongole ekyobwannakyewa ekiwa Nature Initiatives okugenda amasomero agamu nga bagaba ebisabika okusobola okutaasa omwana omuwala yeeyongera okusoma. Era nga ffe nga Nature Juliana Foundation tuvuddeyo n'enteekateeka gye tutuumye The Pad Bank Initiative. We tulonchingidde enkola eno eya sanitary pad boxes ze tugenda okugaba mu masomero. Ng'enkola eno ekigendererwa kyayo kya kulaba nga tusembereza abaana abawala ebikozesebwa mu nsonga zaabwe ez'ekikyala. Oluvannyuma lw'okukola research ne tukizuula nga abaana bangi bawanduka mu masomero ng'ekisinga okubaleetera obuzibu obwo kubanga tebasobola kwetuusaako bikozesebwa mu nsonga z'ekikyala. Ab'ekitongole kya Ubosi bagamba nti buli mwaka obukadde obukunukiriza mu 5 bw'abayizi be balemererwa okutuukiriza ebigendererwa byabwe okugenda mu masomero olw'okutya okusekererwa bannaabwe nti oluusi babeera tebalina bikozesebwa.